Yes. Bobby avaayo agamba kabako abambi webale kuba nti otuuka ku lunaku mulindwa webale butatuswaza mwana wa maama n'ogenda oleeta omwana Jazira yes emboko fire mu luggya webale kwewaayo n'oyanjula nga nze omuntu saasobola kubaawo kuba nalina ebinkutte olunaku olwo nalina ebizibu ebimpuba wano ne wali naye ate muganda wange nalinaawe mu mutima bingi byagenda maaso mukuba nti byogera naye njagala omanye nti oli muganda waffe oli muganda wange nga bwe nakusuubiza wali eri nga nkugamba nti tujja kwegwako ebyaffe ne leero nkuguddeko nsobole okukunnyonnyola nga wa luganda olwona tusobole okuba nti tutambuza ensonga bwe ziri nkwagala nnyo okusinga ne bw'okimanyi era ndi wakwagala paka obulamu bwange bwonna mpola mpola Bobi Wine yeetondedde akabako olw'obutasobola kuba nti oba oliawo atengega mbaga ye namusuubiza n'ebintu ebirala nga bw'obimanyi bye tugenda okuba nti tukugamba mpola mpola atukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamoli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso Rich Boy Maxud Junior webale kuba nti otambula nange webale kuba nti osubscribinga webale kuba nti obeerawo n'ogamba nti olina kubeera nange mpola mpola olwono ebintu ne binyuma nawo omuyimbi amanyikiddwa nga Bobi Wine ate nga munnabyabufuzi nga mu byobufuzi akozesa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu buyimbi ye Bobi Wine era nga famous abasinga muyita Bobi Wine agenze mu maaso n'okuba nti oba oliawo amitinga muyimbi munne amanyikiddwa nga Roden Y Kabako wano nno amitinga Roden Y Kabako ne Jazira after a week nga bamaze okuba nti oba oliawo bagenda mu bufumbo obutukuvu Roden Y bamwanjula ne bakola n'ennika ngeri gyali nti musiraamu bakola oba nika oba kikyawo bagenda ne bagenda ne beeyanjula ne bamala ne babagatta mu butongole mu ddiini ly'Ekiyisiraamu era nga musajja mukulu amanyikiddwa nga Joseph ne Jazira bafumba bawadde emirimu ddala Bobi Wine y'omu ku baali ku bagenyi abayite be bayita naye teyasobola kuba nti abeerawo era nga kino kyavaako abantu bangi okutandika okuba nti boogera ebigambo obaoliawo ebiteetaagisa ebyenjawulo nga bagamba nti ye omusajja ono n'agaana okuba nti atendinga omukolo gwa munne mpola mpola Bobi Wine okuva yayingira mu byobufuzi yafuuka musajja ali bize ennyo ddala era nga kola olunaku yali agenze kuziika taata waffe mu Katonda amanyikiddwa nga Bishop yes Bishop Kizito Sepiano Lwanga wali ku Lutiko Enamirembe yagenda mu maaso n'okuba nti azikira yagenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo atwala obubaka bwe n'okusima emirimu emitongole yes omusajja wa Katonda gye yali akoledde eggwanga n'obutatyanga kugeranga nsonga z'abantu Sepiano no nsuubira waliwo ekibagatta ne Bobi Wine era nga Bobi Wine yali alina okuba nti apayinga last respect eri musajja mukulu ono ng'ebyamasanyu asobola okukomawo n'abisanga naye ekyo tekitutte ng'ensonga teyanyoomye kabako yavudde n'agamba nti muganda wange onansonyiwa byankwata muganda wange nga tulina okuziika jjajja ate okuva okumala okuziika jjajja ate ng'ate ne jjajja oli jjajja mwami omukulu atuyiribya kamotoka bakatwala emisinde mbiro okwegamba nga sisobola kulaba naye ng'ate nakugamba nti oba oliawo nja kulaba ebyaffe by'ekiyaaye era nsuubira ke kaseera tweguddeko bambi webale butatuswaza webale kukuuma linnya lyo nga Roden Y n'ekitiibwa kyo n'osalawo n'ogenda ewa Jazira n'okyala n'omala n'okola embaga okuweddinga n'ekintu kikulu era nga ffe kyatuweesa ebitiibwa nga tukyali baana bato kyatuleetera n'okuba nti oba oliawo tukola n'okubeera inspire n'okukola ebintu ebyenjawulo nga tuli ku myaka mito because abakyala nga bamutadde mu maka ng'amanyi yali mu maka alina kyakugattako Jazira nkusaba okume muganda wange ow'entolome Roden Y Kabako mpola mpola omwana okuva egomba nkusaba omunkuumire tomukabyanga maziga buli kyayoya kimuwe bwajoyera buli
buli lwayira bwati omuweera buli wayiriza bwati omuweera kubanga musajja wange oyo musajja mulungi nawe Rodeni Wayi nkimanyi oli muyimbi era ng'abayimbi bagenda mu maaso n'okuba nti balaba abantu bangi ab'enjawulo naye nkusa batereera mu bufumbo n'omukyalo ono musobole okuba nti muzimba amaka gy'onaakoma okuba nti obaliga okutambulatambula okucekinga sikaati oba oli awo ojja kugwamu ebyo ebintu ebitasaana era ngenda kusaba buladi wange ogenda mu maaso n'okuba nti otuula nejjazira mukuze abaana musobole okuba nti oba oli awo bakula mwezimbe mukole n'ebintu eby'ettabu nga mukyali bato obwe mutyo mpola mpola ku mukolo gwa Rodeni Wayi Kabaka kwaliko abayimbi bangi ndabako Lydia Jasmine ndabako nalabako Shiba Kalungi nalabako basita bangi okujjako bolyawo Bebeku teyalabikayo mpola mpola ensonga sigimanyi then ne Bobi Wine teyalabikayo ensonga ye yagituwadde nti yali mu kuziika which is very very important so nolwekyo byebyo omubanda avuddeyo n'agamba Blood nti ow'entolome izelo atwegweko mu next episode.